Okusinziira ku nkyukakyuka mu teknoloji emikutu gi mugatta abantu okuli WhatsApp, Facebook, Twitter n'emirala gyetaniddwa nnyo abantu ba bulijjo nga bafunira kwa amawulire agenja olw'ekintu ekireese okweraliikirira mu bannamawulire olw'ensonga nti ate abasinga okusaasaanya amawulire ku mikutu gino tebabeera bannamawulire nga n'oluusi amateeka agafuga omulimu guno mpawo agagoberera. Olunaku lw'eggulo bannamawulire mu nsi yonna lwe bajaguza olunaku lwabwe era nga wano mu Uganda ekibiina ekitaba bannamawulire mu ggwanga ekya Uganda Journalist Association UJA olunaku luno baalukuliza ku Hotel Africana wano mu Kampala. Era tugenda kubanga tusiima omukyala. UJA ebazizza abakoledde ekisawe ky'amawulire ebirungi okwabadde ne bannamawulire bannaabwe okuli Dr. Sam Kazibwe wa CBS, abasuubuzi, ab'ebyobulamu nga David Senfuka eyavumbula eddagala erijjanjaba endwadde z'olukonvu banga sukaali n'entunnunsi ezibadde zifuuse namutta mu ggwanga n'abalala. Omuntu yenna bw'oba okola omulimu gwonna n'osiimibwa kati nganze omunozi w'eddagala erirengana n'ennumba eyo ku nsiko. Kati kino kiba kitegeeza nti n'eryasigalayo lwe nasemba okugendayo wenzirayo ngenda kujja nalyo. Professor Lawrence Koreta Muganga nga yamyuka akulira ssettendekero wa Victoria University yeebazizza bannamawulire omulimu gwe bakola mu ggwanga ogw'okusomesa abantu ssaako n'okubamanyisa ku bintu eby'enjawulo era n'abasaasira olw'obugubi bwe bayitamu nga bakola. Bannamawulire mpagi luwaga eri okulaakulana kw'eggwanga be basomesa be tuyina abatuukirira buli muntu owa bulijjo ne bamuwa information gye yandyetaaze okusobola okumanya kyalina okukola mu ggwanga lye. Ono agamba nti mu Uganda wakyaliwo okusoomoozebwa kw'abantu abayita bannamawulire naddala ku mikutu egigatta abantu nga bano olw'obutaba na bukugu mu mulimu guno bamaliriza bagusizza ekifaananyi ekibi eri abantu nga wanatadde gavumenti ku nnenga okufuba okwawula bannamawulire abatuufu n'abo abeeyita. Bannamawulire bo bennyininnyini bandibadde nga be basaale abasooka okusobola okweyawula mu lwokaano olwo lw'abantu bonna abatali bannamawulire. Ono era olw'okwongera okulinnyisa obukugu n'obumanyi mu mawulire, Professor Muganga aliko enteekateeka gy'awadde bannamawulire naddala abakyayagala okwongera ku bitabo mu mulimu guno. Mpita buli munnamawulire yenna nga wandyetaaze okwongerako ku koyina okusobola okutendekebwa jangu ku Victoria University. Tujja kubawa kye tuyise partial scholarship eya 50%. Ye David Senfuka ye akavumbula eddagala lya sukaali n'entunnunsi agamba amawulire gwe musingi ensi zonna ez'amaanyi kwe ziyimiridde okusobola okumanyisa abantu bye bakola era ng'agamba amawulire gamanyisa nnyo eggwanga nti yavumbula eddagala eriwonya sukaali n'entunnunsi wano mu Uganda. Kansa ne sukaali tugenda mulwanyisa tukole emikago ng'abamu ku mikago gye tusuubira okwekwatako ennyo egigenda okulwana olutalo luno be bamawulire lwa nsonga bbiri, balina eddoboozi ate balina abantu. Okusinziira ku mwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwana afande Luko Esigire asabye bannamawulire bulijjo okugoberera emisango gyabwe gye baba ku poliisi okusobola okufuna obwenkanya. When the judge loses momentum on following up such matters, such criminal matters, of course it is the responsibility of the state to try this officer. Yakulira ekibiina ekitaba bannamawulire Matthias Rukundo akubiriza bannamawulire okwongera okusoma n'okufuna obuyigirizo obw'enjawulo naddala abo abatalina bukugu mu mulimu guno. Njala okusaba baganda bange bannamawulire abeeyita n'abagafunamu n'abakitandika ng'ekitone tukkiriza osobola okubeera munnamawulire olw'ekitone ng'oli mwogezi mulungi oba ng'oli muziyi mulungi naawe n'oweenyigaawo naye akaseera katuuse ng'ekyamazima tetukyasobola kuyimirirawo nga tolinaawo obukugu bwe weggaseeko. Fenafena tetwafuna mukisa kusomera mu biseera bituufu kikaseera tuddeyo tugatteko. Hasif Sekiwunga ne Richard Mwanje, BBS 35 na Gambuuze. All the winners we've had, the journalists,